Oba mukatabo mwemuli omwoyo mutukuvu, oba mwemuli kiki? Akanzigyeko wano ku pisto mpakatabo akamangu. Ate nowokambadde nentunula wano, anti gambye nabe nakoowa. Tosoma oluzungu olulala, ninkungera amazike wano. Wenkutte wagamba forgiving and forgetting. Yes, okusonyiwa nokyerabira. Abantu abamu musonyiwa, abantu agamba nenze sirikyerabira. Sirikyerabira. Ate kati oba osonyiye ki? Forgiving and forgetting. Ekintu bw'osonyiwa omuntu, ate kyosonyiye kyerabire, kigire ddala mutwe. Tugambye Elias really forgiving someone for amawulire agali waggulu wa amawulire. Tusaasidde nnyo ambasada wa Uganda e Namibia, mukulu abeera Kirumira, abeera Kirumira. Omukulu Kirumira, mugagga Kirumira. Omugagga Kirumira bafiiriddwa e Namibia, ate kuba ayinza oba yagenze ate ne mukyala Sala Nkonge naye nafiirwa omwana, obadde mu bitalo. Tugamba amawulire waggulu amawulire bagamba NRM urges Karamoja household to become centers of excellence. Babagambye banaye mubeere ekyokulabirako eri ensi. E Karamoja households manyatas nazisomako nange nga ndoza nzandibadde system eyinza okutuyamba okukozesa bulungi ettaka lyaffe, naye ate nazo zirina ekibulamu, naye babagambye nabo bazimproving zifuuke centers of excellence. FDC endorses eyo twamugeddeko olunaku lweggulo muwala yajja. President Museveni pledges government adherence to court orders to ensure judicial independence. Government, president agambye kooti nti abantu kooti bwefulumya ekiragiro mukiwulirize, temukibuuza nako, mukyesonyiwe, mukireke kitambule bwe kityo, olwo abantu bamanye nti buli kimu kiri independent of the other, ate nga byonna bikola wamu to supplement each other. Ojja kuba okitegeera. Tarehe 6, tarehe 6 tetwajogereko olunaku lweggulo. Naye njagala Bayozeza abajasi bonna abazirwanako n'abakyazirwana. Bonna bafande Ddamulira, General Kayihura. There are many generals njogera nendeka. General Nalweyiso. Ababadde General Nalweyiso, General Yoweri Kaguta Museveni, General Saleh Musale. Ekyo kyekikuumye Uganda awamu. Kano Juma Seiko, Abantu bangi Captain Michael nabyo ebigambo Mukula. nga bitingana ku social media okwo, naye waliyo akantu kenakuweereza, omwana ajja kuba akalaba. Bagambye nti that's why government ekyali strong, okubanga abasajja ba general bonna abajjayo baba n'olunaku olwa tarehe 6 ne bacelebratinga n'abantu. Ne boogera biki. Tulage abekakiri, abekakiri bo bakumbyemu mu nguudo. Ne balaga kiki kiki, bla bla, whatever. So akantu Abekakiri badde mawulire gaffe. Kabadde kalungi nnyo. Salutation to you mwenna ababadde mu mikolo gye egy'abajaasi. Tugamba nti bingi bye tubanja His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, nga mwe muli enguzi, mwe muli obukubo obutategerekeka. Huh? Obukubo obutategerekeka. Essaawa ya Queen awo mwakozeewo, naye tugamba muliguse ekkubo lino, muliguse Najja Nankumbi eri waggulu. Actually mwalibadde nga mukola ekkubo ly'ekabowa eryo nalyo mulikoze ne mufuna engeri gye mulinkinga nga oli bwava eri bwati ayiika eyo, naye okuyiika okututambuza bulungi nga tuli mu bbanga, naye mutuyiwa mubanga abatuye mu ntaana. Tugamba nti mwebale nnyo abajasi abadde bacelebratinga. Twabalayo abasajja nga bakumba baabo obalaba Jennifer. Yes. Kakiri nizayode Kakiri town batuse ku kidogo ne bajjukira mu camouflage, ne bagamba naffe katu camouflage ngemu wano katwebikemu nga bwetwebikanga mu ddwaniro. Celebrating with the people, ate tebayiikayo buyiisi, bamala wiiki namba nga bayera, basiimuula, bakuŋŋanya ebisaaniiko, basiiga ebizimbe. Ewange temwazze, senga mujja ne mutusayira ni kumpya, ne bavayo ne bayimbayimbamu awo, ne bakola speech day. Oyo yayogedde yagambye nti olunaku alulaba nga lwa Easter oyo. Nze waliwo akantu Yagambye nti olunaku olwo olwabwe alulaba nga lwa Easter. Kitegeeza ki ekigambo ekyo, Jennifer? Mba nkulimbye, naye Kitegeeza nti baali bafudde Ye, abasajja okugenda mu nsiko for 6 years, kati lwovuddeyo ge mazuukirago. Abasajja abo nze saagaana muntu abeemoolerako. Mwe ababavuma temumanyi kyemuvuma. Aluyita lwa Easter, n'ava eri mu kukwatibwa kwa Mukama waffe, okuttibwa, okuziikibwa, kati netuloka bavaayo nga 26 ye Easter yaabwe. Tugenda kubanga tuwumulamu katono.